Hajati Kulusumu kulikayo. Dr. Kulusumu kulikayo. Naye Emboozi ya Acram. Acram yankubiddeko mukwano gwange. Lwakuba Emboozi ye tegatta bulungi. Naye Hajati Kulusumu tukusaba. Bambi tobaako interview gyokola. Tukusaba Hajati Kulusumu tobaako interview gyokola. Ebyakulamu bireke. Byesonyiwe maama. Ebyakulamu. Tukusaba maama ebyakulamu bireke. Hajati Kulusumu kulikayo tubyogerako ebyo. Tebyogerako. So Acram naawe tukusaba osirikeko. Teri kyabadde kikutwala kasuku live Acram. Teri kyabadde kikutwalayo. Segeera teri kyabadde kikutwalayo Acram. Sirikira woli. Story yo mwami Acram oli mukwano gwange naye it doesn't make sense right now to prove okitegeera sirikira woli ne Hajati Kulusumu asirike ebintu bikakane kitegeera. Don't make more interviews Acram. Don't making more interviews. It doesn't make sense. Ekyo nkiresaawo. Wali ogenze kutemesa Sheeka Acram nga malaya yamala n'afuuka obuzibu. Kati ekyo kireke. Don't give more explanations. Kwa bulijjo okoma okunnyonnyola okola ensobi Acram sirikako. Acram sirika. Teri yogonnyonnyola. Bye wayogeddeko bimala. Nawe Hajati Kulusumu, I don't expect you okola interview on the same issue. Even silence is the best. Mu biseera ebimu okusirika kye kisinga. Acram singa osirika. Don't explain anything. Uganda si court. Oba watemesa malaya n'akulemerera nga ka negotiation kaafa. Don't ring. Tokubira bantu masimu banange munyambe banange yogera kino story entuufu yaliwe ebyo kati tebikyagasa. Waliwo kibayita public opinion. Waliwo ne kibayita public court. Ekyakulamu kiyige. Kitegeera. So kati nakulabye oli kasuku live kati wabadde oyogera biki. Acram sirika. Ebizibu byonna Acram byolimu mawulire. So Hajati Kulusumu tukukulisaye Canada tugambire ku Acram. Sheeka Acram asirikire wali. Tovuma bannamawulire toddamu kugenda ku program ng'oyogera ku kintu. The issue is woba afuna malaya. You got watemesa butcherman nebikulemerera. So biveeko buvi. Acram oli mukwano gwange biveeko. Byesonyiwe kola birala. Segeera kola birala. Kola birala ekyo kite. Kitegeera. Kola birala. Nenga teri agenda ku defendinga. Kitegeera. Wali ogenze kwepicha ekyeto kyagaana so kite.